okutambula kulaba okudda kunyumya nga yenze Nyondo Rosette era nga nsizide wano ku Nyondo Media okubanga abatuusaako programu eno. Mukwano gwange wenna gy'osinziira yonna gy'owuli gy'olabira oli South Africa, oli America, oli South Sudan, oli Uganda, oli Kenya yonna gy'oli webale nnyo webale ddala mpozi genda maaso bere ng'osubscribinga ng'okommentinga ng'osharinga nate era ng'olayikinga. Jjukira nti wano nkweta abantu ab'enjawulo nga sosodde madini, sosodde mu kala oba mulangi era nga sosodde mirimu baita bana businesses, banabitone, abayimbi ne tuba nga tuyisaayisaamuko mu mboozi gy'obeera bazze nayo nate era nga tufunamuko eky'okuyiga. Nga omulundi ogwaggwa nabayitirako ku Mwami Hassan era nga amanyiddwa nga Hassan The Rocks omu kuba CEO Bampombo African Restaurant esangi wano e Dubai ku kizimbe ekimanyiddwa nga Montreal Africa Montreal Knife Hotel. Unako lwaleero by the way nasinka n'ebintu ebyenjawulo ebadde sirabangako era neewunya nnyo nnyumbulamu bwange. Yesonga lwaki olwaleero nsazeewo ne musaba ne mugamba omanyi ate nga mukama wange yuga mukama wange ekiriwo nti waliwo ekyokuyiga omuntu ali eyo ayinza okulaba programu eno kyayinza okufuna era mbadde nkusaba gye tudiscussingeko mu kintu kino oboolyawo omuntu ali eyo ayinza okufunamu ekyokuyiga naye natandika kipracticinga kubanga kibeera kikolwa kirungi nnyo. Nga nebakukyanjula kansokemu akakisa agende maso n'okubanga akubuuzako gwe ali ku Nyondo Media alaba ssaawa eno yennyini. Nga bwenyinyo demuko. Waliwo ekikolwa kyokola ekirungi ennyo ennyo. By the way, nalina akajja ku Mpombo onaku lwasookera ddala. Najanga customer nga sinabeera mukozi wa Mpombo African Restaurant. Onaku lwali lwa Sunday. Lwali lwa Monday. Nenga ba customer bali bangi nnyo. Naye nali nina tempo kwe nali ntudde. Nina ekikolwa kye nalaba okola kyaneewunyisa nnyo. Nti walina abakozi bo nga batawuka onadda wano oli adda wali eri. Naye nagenda okulaba nga naye weenyigiddemu okutta essowaani y'emmere. Okutta essaniya y'emmere n'ogikwata n'otwala ku tebo n'ogabula abantu. Tebakoma ku ekyo n'oyitaayita omwo n'olaba abali bamaliriza okulya. N'ogenda maaso n'obeera nga okirya linga plates bamaliriza okulya. N'ozikwata n'ozissa ku tray n'ozitwalayo mu ffumbiro. Naye nga oli CEO oba oli omu ku bo wandibadde ng'oyimirira mu kitiibwa kyo ng'oyambadde bulungi nnyo n'amasuuti go n'oba nga oyimirira n'olagira. Naye ekintu ekyo nga bwe nakiraba gwe okyogerako ki omuntu yenna alaba eyandibadde nga mu kiti kyo? Abatulaba mwenna ekikolwa Nyondo Rosette kyali mu kubanyonyola nkikola era bakasoma baffe ababeera ku Mpombo African Restaurant basobola okubeera abajulizi ku nsonga eyo. Kituufu nnyo ekyo. Naye ebintu ebisinga obungi mu nsi muno abantu bye tukola mu bulamu bwaffe mwe tuwangaalira ebisinga obungi biva waka. Nze ndi musajja azaaliwa e Butambala. Nazaaliwa mu maka mwali abaana abangi era ab'enjawulo. Mu lubuto lwa maama wange twavaamu abaana 12 abalenzi mukaaga n'abawala mukaaga. Allah n'agera babiri ne bafa omulenzi omu n'omuwala omu ne bafa nesigala abaana 10. Naye waka we twawangaliranga ewaffe twawangaliranga abantu nga tuli mu 12 n'okusoma. Naye mu mbeera eyo y'okuba nti twali abantu bangi ngola nti kyalibadde kikostinga bakadde baffe sente nnyingi okubeera nga batulabirira. Naye maama waffe kyeyakola obungi bwaffe yabukozesanga advantage okubeera nga atukozesa emirimu okusobola okubeera nti ffe nnyini ffe twerabirira. Twakula tuli bakozi ba mirimu. Twakula tuli bantu abalima emmere gye tulya ffe waffe ku kyalo nga maka gaffe tegaliza kukulamu mmere.
ya ni wakubadde nga atitwalinga abantu bangi naye nga tosobola osanga amaka omuli abantu abasatu abana ng'emmere bagulangule gye balya mu kyalo oluusi nga basula n'enjala naye ate ffe abantu abalya mu 20 okusoba nga tetusobola kubula kyakulya waka olw'ensonga twali bakozi maama waffe yatuyigiriza okukola naliko natukako nekiseera nga mama ngangamba wa mama si atuzaala nga atubonyaabonya nnyo ffe nga tukiyita kubonaabona era nga tumanya atubonyaabonya ni wallahi bwe nagenda nkula nentandika okufuna obuvunaanyizibwa mu nsi ng'omuntu nalaba nga ate maama waffe kye yatukolera kyali kya bbeeyi nnyo nnyo ekyokutuyigiriza okukola nga tukola era nze nnumwa nnyo naddala ku mulembe gwaffe ffe kwe tukulidde tetufunye chance ewangala n'abaana baffe kubatendeka ebyo bakadde baffe baatutendeka olw'ensonga gye tutambulamu mu nsi tetuwangalidde mu maka n'abaana baffe n'abakyala baffe tubeera tuli ku byeyo tunoonya ki tunoonya sente kati abaana baffe bayinza okusubwa omukisa ogwo ffe gwe twakola ki gwe twafuna ogw'okubeera nga tuyiga okukola ekikolwa ekyo kye nkola ku restaurant ndoza kitegere kisobunji waje kikola ki gye kiva kiviira ddala waka kituufu nakula ndi musajja mukozi okuva mu buto bwange nga tukola emirimu ewaka nekinkuliramu nekimbeeramu okukola kiri mu nze ekintu ekisinga okunkalubiza mu bulamu bwange kwe kutuula awantu awali abakola nga sikola kimpisiza ddala bubi nnyo era mpuliranga obulamu bwange tebuteredde yesu waki nti ojja kunsanga nga mu buli ekikolebwa kyonna okuva mu ffumbiro mpaka mu maaso onsangayo kituufu abakeera ku makya bakasoma ffe abali b'ekyenkya basobola okujulira bansanga mu ffumbiro ku budde obw'okumakya nga nzigyemu engoye zange zenavudde nazo ewaka neziteeka ebbali n'ennyambala ezikola emirimu n'ennyambala epuloni yange bulungi nnyo nonsanga mu ffumbiro nga ndi mu kukolokota byennyanja ndi mu kusala birungo buli ekikolebwa kyonna osanga nkikola si mu bubi abaana babeera abasobola obbikola ofcourse naye nze nkalubirira okudda wali ntuule nga ndabawo ebikolebwa byensobola okukola kuga nti okukola paaki ku bulamu bwange kimu kubimpa emirembe ekimu kubimpa emirembe kubanga nyina kyenkola ki kubeera nga nyina kyenkola ate kino sikikola ku restaurant wokka nze newaka mukyala wange asobola okuwa obujulizi nze onsanga nga emirimu egikolebwa ewaka tugikola babiri ne mukyala wange naddala okwoza engoye abantu abasinga obungi abasajja ekisinga obakalubira mu nsi muno kukudda mu bbaafu nayoza engoye oba okwoza ebintu ebyo byonna osanga ewaka nga tukunganyiwe zaffe ne tuziteekaawo ne tujjayo amabaafu gaffe ne tugasimbya layini nenkunya nze nsooka okukunya eziddugala kubanga nze nyina amaanyi manyi nti nyina amaanyi akasobola okukunya olugoye ne lutukula ekitogi empale netukula wansi mu kiwato buli wamu wonna then ngenda oddusuulira mukyala wange wali mu bbaafu eddako nga ye akola ki ayisaamu buyisa kati agamaanyi yetagalina mba mpulira obusaasizi mu mutima gwange okulaba nga mukyala wange akutta ejjiini agikunya mu bugonvu bw'engalo zaabwe ng'abakyala kyokka ng'ate nze ndi wali ntudde sirina kyenkola ate nga nze nyina amaanyi n'engalo ezikaluba esobola okukola ekisubhanallahu wataala era bwe tuwangaalira lumu waliwo abavubuka abanigeria bali batuddiridde awo baatuyitako awo nga tuli mu kwoza omusajja n'atulaa n'awulira nga kimulumiriza mpaka najja we nnali nanga nti musajja gwe ekintu kyokola nkyegomba naye sisobola kkikola naga nkyagala nnyo era bwe ndaba omuntu akola ekikolwa nga kino kyokola mpulira nga mwegomba nnyo nga nti singa nange nsobola okukola ekintu ekyo naga ne simanyi lwakisobola kikola naga nti bwe nkutulaba nti ndabira ddala bakadde baffe naga nti ne taata wange yalinga gwe ng'ayamba nnyo ku maama wange emirimu naga nenze ngezaako nnyo kyeteeka munyambe ku mukyala wange nekyagaana era nagamba nti mutuufu genda maaso n'ekikolwa ekyo uganda nze mukyala wange owe uganda mukozi akola olwessande abeera off naye bwe mbeera e uganda olunaku lwessande lubeera olunaku lw'okwoza era otusangiwaka olwessande nga tumaze okunywa kyayi nga tutadde amabaafu ku kifugi wabweru awo mu lujja nga twoza era bino abakazi abasambula mu booza engoye ku byalo bwe mba nga ndi uganda booza siriiyo naye bwe mba ngenze mu vacation nga ndi waka tebatawaana kubanga mbeerawo ne mukyala wange ne twoza tusobola okwoza engoye okuva ku ssaawa nga nnya mpaka ssaawa mukaaga
Omulabi wa formulu nji wa Nyondo Media. Tonyumirwa bunyumirwa bulafuna mukone ekyo kuyiga mpozi mutukirize tugende kuba sobanga tunywa ko kundirwa amazi mudachika M2 tugenda kuba ngatukoma nembozi yafe ekyagenda dala maso. Hello everyone, my name is Happy and today I want to introduce to you Nyondo Media. Nyondo Media kwa sababu okusanga program yu okutambula kulaba okuda kunyumya nomwereza wa Nyondo Reset. Omono bakutambuza bifo ebyenjawulo gyotatuukanga bakuleetera abantu ab'enjawulo abatambudde kamawanga n'olambula ate nga tovudde mu kipokooli. Tunoonyeko ku YouTube Nyondo Media, Instagram Nyondo Reset, Facebook Nyondo Media. Tafuniza t-shirts. This is now anotina different colors and the website also has this. Also, we're looking for 50 dirhams from Pombo African Restaurant. Thank you so much for following, liking, and sharing our content. Nyondo Media forever. Omulabi wafe omulungi owa Nyondo Media tukyagendera ddala maaso n'omu ku ba CEO ba Mpombo African Restaurant nga manyikiddwa nga Da Roxy. Hassan Da Roxy. Hassan Da Roxy. Munnange nga bwe nkunyumirizaako nga nali nakajjawo ku Mpombo ekikolo kyo nakiraba. Wenajja ati nembeera nga neeyunga ku Mpombo African Restaurant team obanga omukozi waawo era neeyongera okubanga ndaba mukama wange ebintu byakola nange nembeera nga binkwatako ng'omuntu. By the way, neeyo gy'oli. Funamu ekyokuyiga olw'ensonga nti kiba kibi nnyo okulekera omuntu emirimu. Maybe gwe neweefula ate oba ow'amaanyi oba asingako oba nolowooza nti oli yekaba alina okukola ki okukola. For example, betukolera enamba esinga osika n'omuntu nga yeefula bwefuzi smart. Nga ye amanyi kimukulagira, jangu okole kino, jangu okole kiri, jangu oje wano, jangu oje wali. Naye mukama waffe ono nga njogera mazima siwa kuba nti ali waneeno. Alwawo okugamba nti jangu kino kijewo kubanga akola n'engalo ze naga najewo ekintu ekyo oba oluusi wabanga anabyakwasaganyiza nabyo n'agamba genda oyambeko wali genda okoleko wali eri akwata ekisimula wansi n'asimula restauranti bwabanga alaba namumwe nakimukola ki kyemukola oba oluusi natadda ogamba nti akamba linde bamalirize ababeere nga bakola ki nga bajja nabo basimula wano kubanga batekeddwa okikola emirimu egisinga ajyenyigiramu egy'okusaavinga egy'okusimula gyona akola ki agigendamu yalwali lumu. Twagenda tufuna wa general cleaning ya restaurant. Twakilininga maso ga restaurant pozi ne mufumbiro. Na ye yali very busy nnyonyo nga bw'okiwulira nga alinye waggulu alongoosa aliwansi alongoosa nga n'empala afunyizza. Kyanneewunyisa nnyonyo yanange kye nakola nkwata simu yange nkwata kakilip teyakitegeera. Nakimugamba luvannyuma nnyo ne mugambo manye kiri omukama wange nti kano nkakute naye njagala one day tugendeko mu kashow tubeereko ne byetunyumyanyumyako ebikwataganako nga wano. N'omuntu ali eyo alaba afunemu ekyokuyiga abantu balemenga nnyo okwegulumizanga ennyo nti nze ndi bossi era nze I'm the owner so abakozi balina kukola ki balina okukola nebakola kino nakinakini nebakola kino naki ate nga tulina enjogera egamba mu Luganda nti nanyini mufu yakwata awawunya kati wekityo bwe kiri kaakati mu mbeera eyo nga tukomyewo nga tuvudde waka ne tukoma wano ku mulimu embeera y'emirimu nze nkaluubirirwa nnyo okulagira omuntu ekintu kye nsobola okukola ndaba nga kijja kuntwalira obudde okubeera nga nkifuna kye neetaaga singa nadda mukulagira kwoso ogamba omwana nti genda okwekyoaga nti nyina oda bali nina oda z'abakasitoma bbiri kati ate olaba kiri kyetaagisa okubeera nga kikolebwa kugeza ezo tulanga abakasitoma bayitaano nga bayingira olukuubo olwo nga waddugala weetaaga okusiimuula kati ogenda okulaba nga buli mwana alina kyakola nga gwe osigaddewo atalina kyokola kati nga sisobola kulinda bali bamalize abaana mpaka banamalize byebakola ndyoke nnongosa balongosa abantu wano kati kinyanguira nnyo okukwata ekisiimuula nineesiimuulirawo ne batukula banaye tuli bantu ekyokuba nti gwe nanyini bizinesi tekikufuula wanjawulo nti gwe tokyali muntu abantu byebakola bastaafu bo byebakola naawe osobolera ddala obikola bulungi nnyo osigala oli muntu oba okitegeera ali nze bakasoma basobola okujja nosanga olaba nga omwana afunye oda noli afunye oda noli afunye oda nga tulaba wo abalala bayingidde batandaba kujjako oda kati sirina nze mba nkaluubirirwa nnyo okutunulira kasitoma we eddakiika eziwera ettaano nga atudde nga nze sirina kyenkola naye nninda bali abakyalina oda z'abalala bamalirize baleke bajje bakole kasitoma ono mba mpulira nga
kinengeje kinnumamu. Kituufu. Era sisobola kutereera. Kyovulaba era olujja nga mubuuza ogenda kulya ki mukama wange bakozeeko nti nedda. Ogenda kulya ki nga mubuulya nga munywa ebiryo bya buli kimu kyonna nga ngenda nkola ki mutuusako ebyokulya. Mpozi lwakuba nti obuzibu bwe nfunamu mu ekyo nti bwe nnyingira mu ffumbiro lye oda n'ensangayo abaana abagenzedde okufuna oda ate nze bwe nzija. Abali mu ffumbiro baagala nnyo ate okwanguya oda yange okubuuka be nsanzeeyo. Simanyi oba kiwalwakuba nti baba bantyanga mukama waabwe nga balowooza nti oba bajja kunyigira kata tokene kula nti gwe emere customer ofunye order luvanyuma ate customer gwe ofunyeke order luvanyuma ate nabiranga asose okufuna emere bali abatumize dda ogene kula nga bali kibaisiza oga nti fe twatumize dda yafete najja ate gwe wakagenda kati yeze nebagala okutuma gwate nebagala ati buli omuna yagala abirenga akola ki nga tumaze boni bachita nti nze nyangwa kumbe eri abasavinga bakushiramu akabega banyanguizako nga mukama waabwe isonga ateze sitembankola ki sitembanjagala manjagala tutambule mu orders yasosafune ubazze nga ndi wakusatu mbere wakusatu kufuna sigale nga bali buli omu asigala nga alaba ati afunye ki afunye obwenkanya so nze embeera yokugamba nti nze ndi bosi manyi nti omuntu okubeera bosi olina kubanga ekifuula bosi gyemirimu gyokola. Sisi okutula nola gira wadizi. Chitegeza boss. Rosetti ta ali jangu. Chitegeza boss. Genda wali. Chitegeza umu. Rosetti jangu. Chitegeza kuwango inabiyo kola. Sisi okutula nola gira wadizi. Chintu echo kusingi la dana isuza kuchila bila kugwela. Ne unyanyo. Pozi na nine seka Kasim. Era na yo mulaba nga. Abela nyo mtupia wali. Waya lingi na kula chuna kula chili. Na yinigira mchuna yinigira mchili. Ne mkulongo soruna koluo. Na yinigira. Atenga tugenze kumama mpombo. Mama Shifa. Oli omukyala akola emirimu kwegamba mwesisinkana nga mwena muli bakozi. Kubanga emmere agyekwatiramu alwawo okutuma. Alwawo okutuma. Omusanga mufumbiro neyiweza tuneyiweza kiri nafumba kyonna afumba kiri mpaka lwamaliriza ebintu bye mu bulungi nnyo. Nenjiga kino omusanga asitula kino songa yali badde agamba nti omanyi mujje mu situla kino neno omusanga asitula kyona sona kiri naye nga naye yali badde nga atula wali eri bulungi nnyo. Masmatige naga magundi kola kino Rosetti jangu kola kino oliafumbe kiri oliafumbe kino naye ebintu je abyenyigiramu naye kamujo obutunda bwe bulungi nnyo buli kimu nakyekolera wala atubu kiri set nalyo kafumbe fumbiro nakola ki agenda era nga mukyalo yamanyikidwa nga Miss Amazon to hosting a show buli nako lokusatu nga nwakuba twafunye muko buzibu nenga mukyala mulungi nnyo mama wafe nawe nkuba zo lwensonga yo balenyo mutima ngo mukozi we balire ddala so embeere eyo eyokwenyigira mirimu ne bastaafu bange kinyamba nnyo okubeera connected ku bakasitoma. Singa ntula butuuzi wali nensalako obusazi bingi ebijja okugenda maaso wakati wa bastaafu ne bakasitoma byesijja tegeera. Naye olwokuba nti nange neetaba mu mirimu egikolebwa nfuuka mwangu nnyo n'eri bakasitoma okumbuulira kye balabye ekitatambudde bulungi. Kituufu. Kuba oli wakulaba nga weetalodde eno otegula amasowaani bw'oleeta olina kutuma obutonda obumuleetero n'akutuma amazzi kati waba nekyatabye akuyita naga nti manager sooko jje nje natumiza kino bwe kino bwe kino bampaddemu kino ate nga mbadde sikyetaaga nsusizaamu wano. Kata w'osangira complaints za bakasitoma nga wadde bayiseeyiseemu n'obateeza ye bakama baffe bannaaye g'amazima gali nti jukira nti n'obeera awo n'otuma omwana ekintu kati seka kizibu nnyo kyaga Rosetti genda osimule wantu wali. N'enkalubizibwamu kubanga nawe okyekolera ntera okulaba tubeere nga exemplary tubeere ekyokulabirako eri bakozi baffe nti omukozi tomulaga mbu gwe emikono mirema tona kisobola kukola kikole naye akiraba nti okikola ki okisobola awe mbadde ndaga wennyini awo nti buli mukwetaba mukukola emirimu ekisooka kinkonekitinga ku bakasitoma n'embeera mwangu eri bakasitoma baffe okumbuulira obuzibu bwe babafunyeemu mu mpeereza yaffe. So singa mba nkuba okubiri nga toddagala n'entulo yi n'ensalako kasoma kijja mukalubiza okuva ku mmeeza ajja kunoonya gy'oli agambe nti waayi kino naye bw'akulaba ng'oyitawo nobabuuza ne babakozeeko nti nze natumiza dda naye bandwisizaawo nga oka kangende mbagabe bakole ki banguwe ekyokubiri nti ne bano bastaafu buli bakulaba nga weenyigira mu mirimu kibanguira nnyo okumulagira nti kola kino n'akikola kubanga ky'omugamba nawe okyekolera oba okitegeera kimwanguyira era
kinyambye nnyo okubeera nga neenyigira mirimu ne bastaafu bastaafu bange banyangula tewali antenguwa kubanga sijja kugaa nti siimuula ogaana osiimula nga nziwandabye ensiimuula tekisoboka era oli nebo banga wakula emputtu nga nnyingi era oga nti kama wange olaba asiimuula ate nzaani agaana osiimuula omulabi waffe omulungi wa Nyondo Media tweyanza nnyo tweyanze ege naye nga mpozi twagala tugendeko katusoka tumulemuko ne tuga kubanga tukomawo n'enteekateeka za Idi. Kubanga enaatera okutuuka katukomewo bakasitoma baffe abalungi mwebale kutuwagira mwebale kubanga musapotinga Mpomba African Restaurant olunaku lwaleero nziza wano okubajjukiza nti tugenda kubeera ne Idi special nga bulijjo nga bemanyi bwetekera abantu baffe okutandika ku lunaku olwokubiri paka Saturday tulina ebintu bingi nyonyonyonyo bitubateekateekedde wano ku Mpomba African Restaurant kujjukiza nti omukwano gwange tuli wano ku Montreal na Youth Hotel Deira tuziwa from African Restaurant Idi special tegese ebintu bingi nyonyonyo saagala kubyatula njagala gweke nyini oje ate olabiko kubanga obyezuulira Mpomba African Restaurant we're here to serve atweyanza nnyo tweyanze ege webale kubanga okyali ku Nyondo Media akyokola kyekisinga mukwano ampozika tugende maso nokubanga tuyitamuko mu nteekateeka za Idi kubanga ena tero kubanga etuuka tulabe ekigenda kubanga kitambula kitya wano ku Mpomba African Restaurant. Ya kisookera ddala soka kwebaza abo bonna abasobodde okubeera nga benyigira mu kukola emirimu emirungi mu nnaku zino ekkumi nga bwe kiri mu busiraamu teriiyo nnaku nnungi zisinga nnaku zino kkumi zetulimu ez'omwezi gwa Dhulhajj. Era mbeebaza buli omu kyakozi kyonna asobodde okusiibasiiba, asobodde okusoma Qur'ani kikole, asobola okusaddaaka saddaaka, buli asobola okweta adhikaali kikole. Nga bwe tutambula ennaku bwe zitambula bwe zityo mpola mpola, Idi egenda kubeera ng'ennaku z'omwezi amakumi abiri omwezi guno gwe tulimu olwaleero. Nga bwe mukimanyi wano ewaffe ku Mpomba African Restaurant tubeera ne nteekateeka ez'enjawulo mu nnaku ezifaanagana bwe ziti naddala eza ennaku eza Idi. N'olwekyo tukakasa bakasoma baffe nti tubategekedde ekisinga okubeera ekirungi oba ekyenjawulo ekitali kya bulijjo ku nnaku lwa Idi. Mu bimu bye tutegese, twagala tugenda kufumbirako ku bantu pirawo ow'embuzi, nga pirawo omuceere gwa pirawo nga bagufumbiddemu ennyama y'embuzi. Subira nti ekyo kibadde tekiriiwo era tugenda kiteekawo ku lunaku lwa Idi nga kiri special. Olw'ensonga nti tufumba pirawo bulijjo ne pirawo abeera plain, olw'ensonga nti waliwo abantu abatalya nnyama katuba tuleetaaga nti otalya ennyama nga atayagala pirawo asobola okusaba pirawo n'asaba ekyennyanja n'akirira ku pirawo. Naye katukuluno twagala tufumbeko ku pirawo ow'embuzi, twagala tufumbeko ku pirawo ow'enkoko. Abantu bajje bali ku kintu ekyaki ekyenjawulo ekitali kya bulijjo. Ekyokubiri nti olunaku olwa Idi lunaku lwa kusanyuka bantu kweyagala kusanyuka na kola ki tukoola mwenna mwenna abanoonya aw'okuwummulirako ku Idi, abanoonya aw'okulya emmere ewooma ku Idi, abanoonya aw'okumalira ku budde lunaku olwa Idi nga muleme kutula mu ruumu tuleme kubeera mu zibedi spaces zaffe kubeera nga twebowa mwenna tubakoola okubeera nga mujja ku Mpomba African Restaurant okubeera nga mutuwagirako nammwe okubeera nga mutambulako okuva ewaka. Bannange nno omuntu atanajja ku Mpomba African Restaurant osuba kinene nnyo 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 singa obeera oyogeddeko n'abo abayiseeyoko ku Mpomba African Restaurant. Mpomba African Restaurant ye restaurant ya bannayuganda wano mu UAE ekisooka esinga obunene, ekyokubiri esinga service ennungi, ekyokusatu tewali mmere yenkana mmere ya Mpomba African Restaurant kuwoma, ekyombeetinga awakana osobola okuteekayo sente zo n'enzirya tolina gy'ogenda kujja mmere mu restaurant za bannayuganda ng'ewooma okwenkana eya Mpomba African Restaurant, ekyo tekiriiyo oba okitegeera. So n'olwekyo musuwa bingi abatanaba kujja ku Mpomba African Restaurant. Mbeebaza okubeera nga mutulaba bakasoma baffe abalungi okutuwagira, kyemukola ky'amaanyi nnyo nnyo. Sobola kuva ku mpewo nga sebaziza bakasoma baffe abawagira Mpomba African Restaurant, mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Mmwe mutuyimirizaawo era nkibagamba bulijjo ne mbagamba bannange, mmwe mutuyimirizaawo okujja kwammwe kwe kubeerawo kwaffe. Si mmwe bekka benkigamba, n'abaana bastaafu bange mbagamba nti bannange nze ndi manager just managing sente zammwe kuzibawa zitujje ku bakama baffe bakasitoma. Bakasoma bakama baffe bwe baleeta sente nze nezimanaginga ne nga zino zikwate wano ezammwe ziizino. So sikwata mu nsawo yange kubanga zisiina sente.
Aha, nangi bakasoma bibansa sura. Kitegeza nti mwe bakama baffe aboku ntika basemba yo. So nolwecho tubebaza nnyo era tubasiima nnyo. Ekyo nziramu okwebaza omwana ono Nyondo Rosette wa Nyondo Media omulimu gwakola ow'okujjanga n'atuusa amawulire mu bantu. Ye bw'atambula n'abakokyalabye n'atakyesigaliza n'ayagala n'abantu information agikoleki agibatuuseeko. Mbakubiriza ogenda ku YouTube channel munonye ku YouTube channel ye musubscribinge mulikinge musharinge mufeeyo okumanya nti buli kaasuddeyo konna nyiga akadde wali nga lwasuddeyo kaasuddeyo ofuna notification. Basi, nogera nula bachicha atade chipia chicha alese. Mumuagale, mumugoberele. Neyanzi zanyo neyanzege. Manya Hassan de Rocks. Tumida mchala wange. Hajati Sharifa Namakula. Nentumida mganda wange. Kasimu Matovu. Nentumida bastafu wa mpombo mwena. Mpombo African restaurant mwena mba tumidenyo. Sija kumenya manya kubanga mulibanji. Nimebaze mirimuje mukola. Mwibali nyo, mwibali dala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam. Tuyanza nyo, sekebali nyo, mwibali dala. Kama akutuwele omkisa. Pozi nani kakwebaze mu akensoso. Okumati umpade opportunity, ila umpade support. Wanga mpombo African restaurant onewa mu. Okubanga umpade support, okubanga Nyondo Media ekula. Ndisinga tabade gwe, obate mbade mwenga mpombo African restaurant. Sali tusekuwa neno wentu si. Mumpade opportunity, ne mumpo kumsupportinga. Omutima guwa mulu nji, mbeba za mbale nyomu baidate. Mujia ngu kuena saba adla uno mulu nji. Tinamu wabana ba mwe. Basi kanenga abantu wabalu nji, aminkana kuunga mwe. Obulambu ukolechi, bubangu hile. Kupana obulambu bunyangu hile, mbafunye, chizibu chana chembele afunye. Amin. Nenga kuma mawafe, mama mpombo ni mga mchino na chiri, neja kujoli. Notu waya daladala nga abana, tusaga nawe, tuseka nawe, kugamba. Obela unawe ngoli comfortable, nengu ulawa lingali nechitawe ya nyini nyini. Tatu yanzanya nyo tuyanze ege mukama katonda kutuwele mpera neseka kasimu ni mama Shifa abawe omukisa. Amina ya rabbi. So, inshallah. Tuyanzanya nyo mukwana walaba Nyondo Media subscribinga, likinga, sharinga. Obale nyo bada nakulwa lero tukomye wano anita kitegeza nti obangenda kuma okubabeleza programs ngina kubanga bayitereze njawulo nengo nakulwa lero tukomye wano. Tuyanzanya nyo mwebale nyo mwebale data kumira mpera abankomire. Assalamu alaykum. Wa alaykum.